baka tuluchi banange sanye tazate nnyo munyige nnyo sanye gaze mundabe ngogwana kale za singa muzi ya mchifana nyinti naba wemula abataba wemula bosa waze wabeta agira muba mwoge de watch era musirisi era musirisi. This is why nze naba gama mbula mubange sagala bayimbi sagala bantu abweta ba celebrity Uganda sagala ba TV presenter abavubuka ababeola ebigoye goyabo those voices that abanizo tukuleme tugamba all right sagala bantu abo sagala bantu abo abantu abo bayina obu price tag abantu abo balayisi abantu abo tebagalansi yabwe balimba balimba kubigenda maso mu gwanga tubade tubetaga balimba nola bomvubuka obusiuza siuza bayi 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 mumayi tesimi koze bito bwa vude mu komedo bule medde ku mazimu bute mayi bayi mumayi tebi koze bitya baba basa yano baba bizonto wakai batuliko ne bazonto bizonto abaka jaka tiwani ku simu struggle sei ba mayi tesimi nyimbu mayi tesimi bikoze bitya na komedo sei ba mukama katonda wa Israeli. It is the final channel, be in the know. Onako olwalero katandikire wano. Oluvannyuma lw'omwana mulenzi Ashraf okubibwa jjo akakebe kati ya gas ku mutwe. Twategedde nti yabadde sasika abadde kakebe kati ya gas. Then ne mwana mulenzi Francis Senteza Kalibala okutomerwa emmotoka mbu eya military police nafa ng'oyo nno y'omu ku ba bodyguard ba Bobi Wine. Penge penge yavuddeyo n'akola video. Mu busungu obuyitirivu n'awera n'agamba tebayo muyimbi yenna. Addayo kuyimbira mu nsi ze yayise Scandinavia countries omu Denmark, Sweden ebyo ebityo abayimbi babadde bagendayo nnyo okuba omuziki n'awera okulemesa ebivulu byonna ebinaategekebwa nga bya muyimbi mu Uganda ogende eyo okuba endongo okwefunira kasente n'agamba tayinza kulaba Bobi Wine nga yeyeko muyimbi alwanirira eggwanga eggwanga najja n'ebiyenge yenge ni watavayo wade muyimbi avudeyo wachiri kale tulaganti olimu byabufuzi na artist laganti ofudeyo kubulambwa abantu abo obaba na Uganda abajja batibwa mu ngeri y'ebyobufuzi wano abajja bafuna obuvune obwenjawulo mu ngeri y'ebyobufuzi ngeyo byonna bikolebwa polisi ya Uganda ngekwatisa amateeka ga senyiga omukambwe. Yes, kituufu senyiga omukambwe wali naye oba ntaasa senyiga omukambwe aleme kunkwata ate tonzi tabosi. Tuchimanyi senyiga omukambwe takwata mufu. Senyiga omukambwe takwata mufu. Na ye, ekikozesa ekyo goba abantu. Kitegeeza bataasa obutafuna bulwadde. Na ye kati oba ntaasa kufuna bulwadde ate nonzita. Awo kiki oba ntaasiza. Penge penge uno. Okuddamu okulaba promoter yenna munno aleeta omuyimbi amuleeta ku Bulaaya. Bwoba oyagala bizinensi ye egwe leero ng'oli promoter w'abivula gakuleeta nti bayimbi Bulaaya. Gwagala kussa muyimbi bamuleesako. Bwoba oyina kyoyagala omuyimbi muteeka mu buzibu kati. Promoter yenna if ayagala okugezaako okuleeta wano abayimbi e Bulaaya nadda wano Sweden. Sweden si nsi ya naye njagala promoter omwagala bemu aleeta omuyimbi wano e Bulaaya omwezi omwaka ogujja. Tewali kivulu kijja kuba wano. Nja kozesa akasente ke nnina obukujjukujju bwe nnina ekivulu ekyo kiggweewo. Teri muyimbi agenda kujja mu Scandinavia nja kistopi. Nja kozesa buli kyonna kye nnina. Temwali kyonna kyonna kiddamu kujja wano. Nawe ndiwulira nti nno mugenda kugenda bakuleeta njagenda kwemba sembiti. Eto nkirangiridde bukolokolo okuwulira omuyimbi asituka genda ku embassy nja kuwandiikira embassy. Abasali jaga mutambula n'abantu. Tali muyimbi kuddamu kujja mu Scandinavia wano. Buli promoter yenna okuddamu situra omuyimbi wano. Mbo omuleeta no bamunaka media niba no bintu. Mwabaleeta abantu mu UN convention ababeera ba comedy ne bajja mu baga kulinyanyanyira kubiteka okulaba omuyimbi wano. Estoko mu Sweden wano sinsi yange. Ngenda kukola buli kisoboka okubalemesa visa ngenda kukola buli kisoboka sho kujwera nge gwawo ngenda kukola buli kisoboka okulaba nga mwe business yam abanayuganda bali gwawo ne bajja jikiriza bana bali eri bato sebe ba mighty family bona bwatsa zafia bavu amo group yabo muhanja abo ali Alex Muhanji one student okuli anti wali waleta omuntu nja kuwandikira zi embassy zonna nja kole kisoboka tewakyaliyo shows am wano okazi wensobola okukolawo
Kakensa uli de Finland ya Scandinavia temuja kudla musitu. Mwagala kujja wano mufuna abakazi be muzina muzalemu abana mukweke na abana bamwe abamu mugamba ba promote ebintu ya motivi manyi bwakumuza muri bameka atira ne family za mwaba muviza ne zisigala kigenda kukoma ejo sigenda kukoma wano mu Scandinavia cyo nkira iri ya nemba no wengo anja ku Facebook cyo ngenda kirwanisa muino kusigala mu Uganda yiko umusaye bwe kiba ndi musobola kuyimba oluyimba no mwana mutona arugegenda musobola creating awareness na mabozi katonda geba wagu tuba wagido tukao bibe mutsasudde bwe biwa ina kaba mazi atri muyimbi munali amwe na muri te wali muyimbi adamu kujja wano Scandinavia cyo cyonja kirayirira an era promoter kweke chivuzo kula babana. Kwa wabulabi justi bana nge isase wanaivude weti mbu mbakuleta umakizo kwa wako uguja mpozi mfe. Okula wabulabi bana wano mbujamu Europe wano. Nja kujiru wanisa nekwe mba sempandi kenyo tuwetaga waka monsenyo. Kwa jia mwagara kasete muzikule mba mwebata. Bata wana yukena basilisi musilisi sente muzije waka awe tuwagara muzije. Awe tuwagara. Osangana wabana ankopa. Hii. Osanga nanga balabana nkopana kama kisaje kata ni kachitufu. Nse mkulide promoter inale. Yo business wendeo. Jibu katendo li muganda wange to nyigira. Pika antende beni makamero temu nyigira. Muganda wange alie mukedi mukenye temu nyigira. Amustadamu wabale taba imbi. Genda ptani komuzi munga. Siku jauni samu. Wabalaba inakubeira waka monse bulidi nge jibazi. Tumino kubeira mbaba waka kalabie mirimu. Jibaino kujimbi. Ahutuwa tuwetaga. Awali muamere kamuna namba muna thani keche cha una. Why are you trying to give these people opportunities okuduka mu Uganda? E bleeding ngate bale kabaganda fetabale simanyiza kokola. Bali nze mukati simanyi una. E gulo bate cause member bate temuja ku bifu wallahi amu okola bosta yonna. Nje kukola chonne chisoboka. Musikani nevia I'll do whatever it takes. Eh? Ezo embassy. Nje kubalwa ali sampaka. Nenga sote nje kubera ngawo. Obazi visa bajja kuziba mma. You will not move here. Wan temuja kujja uwa. Wabuliding. Hade mugambe tusigareno. Alright. Temuja kuva munsi ya feye bleeding. Amujiberemu. Bebe kuru ya gama tehidasa nori tukam. Bebe kuru afunye muku shomu miyake ebili. Mwame yemeko konga imbe bulaya. Chata adikila musikani nevyo kusoko muze. Buze chari mudeni makebamu kubamanyo. E chari mudeni makanga inemi ti. Youth people don't joke with musikani nevya. Chata adikila deni makela zemo kutambula. Yela zemo kumiraba nkuba cheyo. Mumbulile. Chata nikila deni makibamu kubacha ya leze mbacho kwa yafa. Lugezi gezirui. Tali damufu na sede ya mbamu kubache yu. Buatu. Wai baze mbamu kumiti. Katinyaga na musoke muka kasenti ino nafiturumu. Fekati kwa lango fe. Naba na Uganda abali ya Uganda. Wabali bareko kone mama nyantini wana abadu watu nyode moruku. Wemuli beleko kone wala bakumitebe nga mukaru. Name muli gama name mkose pati ya mbamu. Hau tuja tandi kila hau. Hawo, bebe kuri ya kugamba kuwa mazemi yake na tajabu laya kuyimba. Agena mgezi kula banyina. Sho chija bebe kuri ya imbi debu laya. Kueche jendri makachari uo. Bebe kuri ya mtu mleta mwamustadamu kushia imutu wafuna bantu kumina muenda. Nga itabigi. Kumina muenda tinga haba na. Kwa ya gida wega hiriri. Nangalo kungano kufiri minga. Yale deni makamuna ambuli ya mwanya mwamustadamu. Yafuna bantu yaka bawele kumina muenda bawele abiri. Ya tu saleyo tu wagenai. Talichidira. Nemo tukena bata andika. Temugezane muja wano. Muja bako la katazari obufu yo. Eromu yimbi. Please. Kuna siku tiso. Bapromota basinga mulimba embassy. Senga mule taba yimbi bano. Tuja kugere wa memugamba embassy. Nei kuburi ya. Omimbi wafuno wabuzi musimuhiro pumono. Kwabu wa mulese promota. Tewati kabuzibu. Tewati kabuzibu. Musikani nevyo kuleba mulabi posta. Nina kusiga na kuwecho kujana blogging na bivude kusiga na kuwecho kusuwa manager. Sitani. Abona mesi. Abena ni mnyambe. Teba ja. Kumechi singa cheba singa okuagala. Kwa jabula yeno. Mumbada kebula mwazi mbabu status imbu celebrity. Na imbile jacket. Na mwabu pao ni ngani ngei kumibiri. Na deo na azimba. Na ya bantu wa mwa gira from squatcha ikamba. Basi isembu ya celebrities. Musoke mugale wenzi jizeba yingiza. Wanebusbulaja mjee. Muja kakasa. Bebe kuru manye cha mudu kako. Talida. Sende mekaza kuse. Simu sisa nukumu sa mungu biyobu hafu. Katikuwe jangwe ya imbe jyo. Mbafiki fameka. Tumali inze. Maipopate, maipopate. Muja kare wanu. Muja kakasa. Mbota je. Muja wanu. I can dare you. Muja wanu. Statement ya penge penge yongi wede.
wali waba imbi abaji ulide ne bagamba yali ndako ne bavayo ne batekayo Ugandan Lives Matter nga mubana abayimbi mwe muli Shiba Karungi yatadde ebifaananyi ebirago obukambi bwa police n'ateekayo nti Ugandan Lives Matter ne bavayo mwana mwala Rema yataddeyo naye n'alaga nti Ugandan Lives Matter Bruno K wamu ne Lydia Jasmine biba abayimbi abavuddeyo omuntu yasooka okuyita ekintu kino kya Ugandan Lives Matter yali APAS ngera kugamba tewetaaga kuba mu byabufuzi okumanya nti abannayuganda bafa ekyo kyetaaga bwetaasi kuba muntu tukkiriza poliisi ejja gamba waliwo emisango bano gye baba bakoze bamenya amateeka naye oba okwatisa amateeka otwala bulamu oba oteekawo embeera abamu kisoboka okuba nga poliisi si yeebe bakubye okufa kisoboka okuba nga tiyagaasa ono n'okudduka abamu bafiiraawo mu kavuyo so poliisi erina okuyiiyaayo embeera eziyiza abantu okuŋŋaana we bateyagala bakuŋŋaane etali tiyagaasi agatali masasi ekintu kino kitwaliramu n'alumanya ne saalumanya mujjukira bakwata Bobi Wine bantu bangi baafa abantu baafa mu nnaku bbiri obukubagano obwo bwali bufiiriddemu abantu abasinga korona be yali esse mu lunaku olumu abasinga ssenyiga omukambe be yali asse mu lunaku olumu wano mu Uganda so ne twebuuza was it worth it or not nazzeemu ne nkolera vidiyo olunaku lwajjo ne ngamba ono munnamawulire eyakwatiddwa akacupa ako kati akyali mu ddwaliro alwanira bulamu obwe teeberezanga akacupa ako kabadde kakutte Bobi Wine nkakasa olunaku olwaleero twandibadde ati tulina mawulire malala kitegeeza gwe ng'omupoliisi oteeka amateeka mu nkola gateekemu responsibly gateekemu responsibly walake ti Bobi Wine yawonye kituufu nnyo yawonye okubeera nga akacupa ako tekaamukutte kuba omwana ono yabadde waggulu ku mmotoka nga ne Bobi Wine ali waggulu ekitegeeza kaasimatuse Bobi Wine kakwata ye naye ku mulundi guli we waba asiba Bobi Wine abantu ne bafa we batyo abataalina nakakwate ku byabufuzi abataalina ki embeera wagira abo wali Uganda kitegeeza ng'okwatisa amateeka manya nti waliwo obulamu bw'abantu obumu obuli elevated okusingako obulamu bw'abana Uganda obala sigamba nti buli more important naye buli elevated nti status yaabwe embeera gye balimu kati eviirako abalala bangi nnyo okusurvivinga oba ontegedde oyinza okuba tontegedde lwaki pulezidenti akuumibwa pulezidenti akuumibwa olw'ensonga obulamu bwe busalawo obulamu bw'olivinga olwaleero oyinza okitonera ng'ekyokusaaga naye obulamu bwa pulezidenti in this case pulezidenti Yoweri Museveni bukuumibwa we butyo because buyimiriddeko obulamu bw'abana Uganda bonna ngera obulamu bwa presidential candidate Bobi Wine amuliati we buyimiriddeko obulamu bw'abana Uganda abalala embeera gye bayisibwamu esalawo kinene nnyo ku bulamu bw'olivinga mu Uganda abayimbi mubeera nnyo eyo ne musirika ne mutayogera nsonga yonna kituufu waliwo abantu abatali politiko naye ate bitandika okutwala obulamu awo oba teweetaaga kuba politiko okumanya nti eyo ensonga nkyamu oba ontegedde ebintu ebirimu okutwala obulamu bw'omunayuganda teweetaaga kuba wa kibiina ki wa kibiina ki that is a life of a Ugandan weetaaga just kuyimirira n'ogamba ekyo ekikolwa kibi togambye nti muwagire Bobi Wine oba muwagire NRM waliwo nga fenna fenna obulamu bwaffe butwaliddwa ebyobufuzi there are people who have to be neutral ne bakeepinga level ya Uganda era kasitola banga ebintu biyingiddemu ebyo ng'ovaayo ng'omu na Uganda kuba fenna tetusobola kubeera mu byabufuzi tetusobola fenna because at the end of the day weetaagayo omuntu oyo ataliiko saidi asalewo abayimbi mu nsonga eno ngaye muyimbe nnyimba ne musaba obuwagizi bwe mulwala ne mukola zikawooshi ne mukola zi fundraising ndowooza bannayuganda muba owinga kinene nnyo okubasasulayo ku mbeera ng'eno okuyisaamu eddoboozi lyo ekiraga mbu nno ofaayo si kulinda gwe ng'olwadde bagambe bannaaye simanyi lwaki abayimbi balina ssente nnyingi naye babasondera buli kimu babasondera gundi yalwadde wakulongoosa bamusondere omuntu wa bulijjo akusabye kintu kimumwogerereko nti obulamu bwe bumatalinga because n'abantu b'obulijjo balwala naye kubanga bo tebali that famous tewali ayinza basondera
ne bafa mu jimugunyu na ate mwebeso ndane baba watano tano mutwalo taye muje muli no kuogera na musirikando oza bano che bakoze re mashiba Lydia Jasmine Bruno K A pass kirungi nyo yogera wadetolaze side kuogwa. It is the final channel binde no I'm out.